Omulangira wa Bungereza William n'omuzana Kate Middleton kikakasiddwa nga bwe basuubira okuzaala omwana w'engoma omulala nga wakayita omwaka gumu nga bazadde omulangira George. Okukakasa kuno kuvudde mu lubiri lwa Kensington e Bungereza era nga mawulire gano kitegeezeddwa nti nabakyala Elizabeth ow'okubiri aganiriza n'essanyu pitirivu. Kitegeezeddwa nti Kate alina olusujjasujja olw'okumakya era ng'ajjanjabira mu lubiri lwabwe. Omwana w'omulangira William ne Kate ono ow'okubiri ajja kubeera waakuna ku ntebe ey'obwakabaka emabega wa mutabani waabwe omulangira George awezezza kati omwaka gumu n'omwezi gumu. Abaala basanyukiddeko omulangira William ne Kate olw'ekkula lino kubaddeko Katikkiro David Cameron, omukulembeze w'ekibiina ky'abakozi Ed Miliband ne ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Canterbury. Kino abakulu mu Bungereza bategeezezza nti okukyatuukiriza baagadde kwewala ng'engambo ezizezogerwa olwa Kate okujja ng'asazaamu emikolo egy'enjawulo gy'abadde ayitiddwa ekibadde kireeseewo oluvuvumo.